Abasubuza bakakaliza eminimu gye mu kateeka ennabulagala basiimye nnyo bannankubaza mbogo okujja ne balongoosa ekitundu kyabwe. Ndikibadde mu kasasonga n'ebitongo ebivunaanyizibwa mu kumuyoola bibadde byeseeyogwa naggamba. Nze ng'abaana abo ab'embogo mbogo abazze ne batuyoolera kasasiro, bazze ne batulongoosa mu maka gaffe we tukoleranga wano ne bayoola kasasiro waffe. Batusanyusiza nnyo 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 kuyigiriza n'amasomero agabakkirizo kyetabamu. Beenyigidde mu bulungi bwansi olunaku olwaleero ngaoweza emyaka 31 namulondo. Tusanyusa ekituwadde eky'okuyiga ne bannaffe ababadde bakigayaaliriramu nti obuyonjo kintu ky'amaanyi. Bana bulungi bwansi nga bakulembeddemu bassente okuva masomero ag'enjawulo bakubiriza bannaabwe okubeera obumu wamu n'okwettanya enteekateeka z'Obwakabaka obwa Buganda. Era bannazambogo abaagaliza Obuganda ne Uganda wamu kwe kuvaayo tukwatire wamu. Mchemba kubiriza abantu b'okitundu kino mulekera okusulasula kasasiro kuno Musanze. Omukunganye nga wamu tufunengayo mu nteeka wamu bwe banasobola ng'omujja balyoke bamutwale abavunaanyizibwako. Tugireyo ddala bajjajjaffe bye bankulanga tusobole okuweesa Ssaabasajja ekitiibwa. Tukwasaganyiza okukuuma abaana bano ku luguudo kwe batambulira obutafuna buzibu. Era wano bwe basabidde eri bekikwatako okuvaayo n'amaanyi singa abaawo ensonga enkulu ebezze mu bitundu byabwe n'okudduukirira n'ebikozesebwa. Tutanira nnyo enteekateeka zino n'otukwasizaako naddala ebitongole ng'ebikola ebikozesebwa by'abaana abawala. Abakulu b'amasomero baseeba nabo buteesulyayo gwa naggamba mu kuyigiriza ebizibu ebiri mu kubeera awakyafu. Omuntaza ne mutagala kujja mu nsiisira zino ne mutya nti mama Nakaya agenda kunnengera ate ka ngenzi bankebere. Bannaye obulamu bubwo tewetiirira bulamu bwo. Bw'ojja kutya munnayega mulamu agende maaso muveemu ebyokutya. Mubufu bwe bumu ssente w'abannankobaza mbogo kiryo wa Maaka Mukasa wamune Nancha Fiona abakulembedde mu ddimu lino okulaba nga abantu abeera balamu banyonyole lwaki bakoze bulungi bwansi. Obulamu ogwaffe okutandikibwako obulamu bwe buba bulamu buli kimu kiba kisobola okukolebwa. Era tukumanyaffe Buganda nga ntebeekeetunga abavubuka omulimu omulala. Bano bagamba nti ku lw'ebigendulwa bya beene okubeera abalamu y'ensonga lwaki bavuddeyo ng'abavubuka okutwala n'okubiriza abantu okwettanira obuyonjo. N'olwekyo abasomesa abali wano eno wamu n'abazadde ngakoola mwenna tunyweze obuwangwa n'ennono. Beene yatuwa omulembe guno eno ng'abavubuka si kugonoona, si kwambala bubi, si kweyisa bubi, naye yagutuwa tusobole okulaba mbunno. Tukwate ebyobuwangwa n'ennono watukuwenono ya Buganda n'ebyobuwangwa bya Buganda awo nno wetunasobola okukola ki okutuusa Buganda ku mwanjo. Kansala w'ekitundu Mukasa yategeeza nti ekitundu kyabwe kibali kikyafu nnyo naye bannankubaza mbogo ogw'ekitundu kyabwe kibazizzaamu amaanyi. Mwebale nnyo asubiseke ndre